Abantu abalabye Cephco ne Umar ku Power King singa mwabategereza abantu aba babiri kuliko mwe yabadde yeesiba ku mulala. Ensonga ewe yajidde bagatte ndabye bangi nga bawuza Godfather wali oyingira mu byotamanyi simanya biki. Binali nyingiramu nali mbimanyi. Nali mmanyi nti Umar ayinza okulaga omutima omubyoyo omwana. Omwana bw'antuma mwegayiririreko nange nakikola. Naye ate ne ntuuka ne nkivaamu ng'omwana ndaze obusiru. Umar yavudde ku poliisi ne ba Cephco e Kawempe. Umar n'agenda ku poliisi n'asana nga bamututa akole statement y'ono omuwala eyamugambye yamukwata. Umar yabadde anaatera okudda ewuwe kumbe Power King eyeyise Cephco. Power King bw'ekubira Cephco, Cephco n'abagamba atya okujjayo kuba Umar ayinza omukwata kiro ng'akomawo. Ne bamugamba rotya Umar okukwata tugenda mukubira twogere naye mujja wano musonyiwagane. Kaakati ate ng'oyo kyaligonza mutabani wa nannyini Power King eyo nga talina nnamba ya Umar ate ng'omukubira tamumanyi atajja kujja. Kati kyaligonza kye yakoze ng'akubira lwa mayezi lwa miti. Lwa miti yabadde alina okugenda waawo ku Power King ng'amugamba jangu ne Umar kuba mukwano gwo mbalaba nnyo. Kati lwa miti ng'akubira Umar ng'amugamba tugendewo wali ku Power King. Umar ng'alowooza lwa miti alabika alinayo kaddiiru kayagala ono wamubeererawo lwa miti asobole okufuniramu awo. Ono okujja Umar bamuwadde ttebo. Umar agenda ogituulako akazi ka Cephco akajja kamugamba ne Cephco ali wano atidde mbogenda mukwata asaba oleme mukwata. Umar ng'asirika ng'abeesonyiwa. Ku ttebo kwatudde ng'akazi ka Cephco kajja katuulaawo. Cephco ng'ajja bamuwa akatebe ng'atuula wali ate olwavudde awo nga basitula Cephco manya Umar nga bamugamba jangu otuule wano. Umar nga ye embeera ze yasomye dda embeera yanyiizenyiize dda bibye yabivuddeko dda. So Umar bwe yavudde awo n'abakasukira omuzindaalo n'anyiigira lwa miti. Kati lwa miti n'ankubira n'aŋŋamba ensonga eyo waliwo ensonga bweti ne bweti. Osobola okuginyogererako kuba Umar yenyiigidde bubi nnyo. Umar alowooza namutadde mu mizannyo gyabwe yali. Ate emizannyo nange sigimanyi nange saagibaddemu. Musajja yankubidde bukubizi n'aŋŋamba leeta Umar. Naze mmanyi bye bya bulijjo bye ntambula kuba byankubira n'aŋŋamba leeta omuntu bwati ne bwati. Okitegeera? Kumbe sitore y'emu Umar yankubidde ku makya n'aginyinyonnyola bwe yabadde. So naawe ngikuwadde otekinga evasioni eno omanye evasioni eno ekituufu ekigirimu. Bampita Godfather.